Okola kyamaanyi okuba nga okyatwegasseeko. Nze Juliet Nanteza okutuusaako alipoota y'embeera y'obudde okuva mu kitongole ky'eggwanga ekivunaanyizibwa ku by'embeera y'obudde. Ebitundu by'eggwanga eby'omu bukiikakkono ssaako n'ebyo ebimu eby'omu buvanjuba, enkuba tugisuubira okukendeera mu nnaku 3 eziddirira, wadde ng'ebyo eby'omu bugwanjuba ssaako n'ebyo ebimu eby'omu bukiikaddyo byo tubisuubira okweyongerayo n'enkuba, nga kino nno kyongedde okuva ku mukuubo gw'enkuba okusenvula okudda mu bukiikaddyo bwa ssemazinga Africa. Ku makya tusuubira okukeera n'akasana okwaka, ng'ate bwe kakubakuba mu bitundu by'eggwanga ebisinga obungi omuli masekkati, buvanjuba, bugwanjuba awamu ne mu bukiikakkono. Wabula ate olw'eggulo masekkati ebbugumu tuyisa okwera ku degrees 27 e Nakasongola n'akasana okwaka ate nga bwe kakubakubamu, olwo Kampala, Mubende awamu ne Masaka yo tusuubirayo oluwandaggirize. Ebitundu eby'omu buvanjuba, Jinja ssaako ne Tororo tubisuubira okuba n'enkuba entonotono, nga yo Soroti ebbugumu tulisa obukeera ku degrees 30. Ku lubuubuuto olw'ebugwanjuba tusuubira okuba n'enkuba, nga n'ebbugumu tulisa okubeera ku degrees 28 Masindi, Kasese 27, mu nsozi ez'e Kabaale ebbugumu tulisa okubeera ku degrees 22. Mu bukiikakkono akasana tukasuubira okwaka ate nga bwe kakubakubamu, ng'ebbugumu tulisuubira okubeera ku degrees wakati wa 29 n'amakumi 30. Okutandulula ebigere okusukka ensalo wano ku miriraano e Nairobi tusuubira okuba n'akasana okwaka ate nga bwe kakubakubamu, nga n'ebbugumu tulisuubira okubeera ku degrees 25. Cairo yo akasana tukasuubira okwememula, ebbugumu tulisuubira okubeera ku degrees 33. Ate yo mu London tusuubirayo ekiddedde, nga n'ebbugumu tulisa okubeera ku degrees 28. Bye tusobodde okufunira okuva mu kitongole ky'eggwanga ekivunaanyizibwa ku by'embeera y'obudde. Tukwagaliza wiiki ennungi.